Polisi efumiza basirikala na mbasatu kutendeke ulea polisi webaja ili itiwa polisi ni ya Command and Staff College nga kubano muenda bachala. Babada sibula basirikali wa polisi, akulieba kozi mpolisi, Jackson ni bakasumba, abategeze zanti banga tono liba somede, basubudu okongira kubukugu wawe, ila basubilo kuwele zobulu nje gwanga. Bwatyo abasabye okwongera omutindo ku kitongole kya poliisi nga bakuuma eddembe ly'obuntu awatali kutulugunya bantu. Plan and conduct police operations, develop and apply leadership and management best practices, apply investigative intelligence skills, undertake police staff duties at both tactical and strategic levels. Tugezaako okulaba nti tukomawo ku poliisi nga gye boogerako eyedda eyalina ki empisa ate ng'empisa wadde awaka ziva mu kugunjulwa kw'omwana. Basabye bannayuganda okuwa ebyokwerinda ekitiibwa naddala obutagezaako kubasoomooza nga bakola emirimu gyabwe kubanga bayinza okuleeta obuzibu. Uniform eno bulijjo mugamba nti mwe mujugula, kituufu mwe mujugula, naye mutabani wo bw'aba ava ku ssomero ate tomukwata kitogi ng'osikambula nakyo tekikola ki makuru. So fenda tukwatire wamu tujja kulaba nga tutambula bulungi. Akulya ettendekero lino Moses Kafeero ategeezezza nti abasirikala namba basatu be bafulumiziddwa masomo ag'enjawulo era obukugu obubaweereddwa bubasobozesa bulungi okuweereza. All of them you have a day to present and you have to present on your laptop. You have to put the assignments on laptop for marking. So that along the way, apart from the formal training, men, some of those who came without ICT skills, there is virtual learning, have kubasirikala na mbasatu abafulumiziddwa mwenda kubo bakyala nga basigadde baami bano baweereddwa ebbanga basooke bawummulemu ng'oluvannyuma bakutandika emirimu. Tukyalina bingi eby'okutuusa.